Yes, yona jose nzira ukwe kumira ku Prejean Media TV, tukwe baza webaza, era tugambe chocho kolokula chamanyi, era nekugamba subscribinga, onyiga akade ukusobolo kubanga ofuna notification ezigenda maso mugwanga. Yes, fenatu alabye olunaku olwegulo wabaddeyo awadi ezenja uluzabadde zigabibwa abayimbi. Era nga kigambibwa okuba nti abayimbi abamu bavuddeyo ne beemulugunya ku nsonga gye bahandolinzeemu awadi zino. Kamu bagamba zabadde za kifere naye ng'ate abamu abawangudde basobodde okubanga balaga essanyu lyabwe obakitegeera. Bw'otunuulira awadi zino ebintu bingi ebyagenze maaso olw'ensonga nti waliwo abangi abasanyuse nga bwe nkugambye era nga okusomerako categories nga bwe zabadde n'abawangudde omuntu kye bayita Song of the Year oba luyite oluyimba olw'omwaka lwagenze eri mwana muwala amanyiddwa nga omukyalo oyo fenna gwe tusinga okwagala n'abamu gwe basinga obutayagala amanyiddwa nga Rema ne banne abamanyiddwa nga aba B2C era nga luno oluyimba lwamanyiddwa nga Gutuja lwe luyimba olwasinze mu nnyimba ze lwasinze mwabaddemu Chikibombe olwa Levixon ne mberamu omusheshe olwa Regine Spice Diana ne mberamu Party After Party olwa Big Trill ne mberamu Bango olwa Rickman ne mberamu Sichikukweka Daddy Andre ne mberamu Semyekozo olwa Eddie Kenzo ne mberamu ne Do That. Ezo na enyimba ze basinze okuba nti lulyo lulimba lwabadde lwazinyweddemu akendo zonna. Congratulating mwana muwala amanyiddwa nga Rema n'amakula ne B2C okusobola okuba nga bawangudde oluyimba olw'omwaka. Yes, we tudda category endala twalabye category y'okubiri yabadde Best Female Artist oba omukyala eyasinze okuba nti eyanywedde mbanne akendo mu kuyimba omwaka guno era nga fenna twalabye mweno category mwabadde mwana muwala amanyiddwa nga Vinka ne mberamu omukyala amanyiddwa nga Shiba Karungi ne mberamu Winnie Nwaji ne mberamu Karo Kasita ne mberamu Rema ne mberamu Spice Diana ne mberamu ne Cindy era nga kigambibwa okuba nti omukyala amanyiddwa nga Spice Diana ye yawangudde mweno category. Ate ng'eno kategori yasinze okuleeta abantu okwemulugunya oba n'okomplaininga ku kyagenze maaso ku zina awadi. Kuba abantu abasinga bagenze ne batunuulira mwana muwala amanyiddwa nga Winnie Nwaji ne bagamba omukyala ayimbye nnyo omwaka guno era ennyimba zasinze okuyimba zonna zibadde hit omuli oluyimba lwa Jangu, omuli oluyimba lwa Kwate Simu n'ennyimba endala nnyingi nnyo zayimbye. Ate abamu ne bagamba nti ne Cindy naye tabadde wa muzannyo omwaka guno olw'ensonga nti yayimba bompate n'ayimba n'ennyimba endala kati nga kopikaati ennyimba nnyingi nnyo naye zaakubye zihitinze ne mbeeramu n'omukyala amanyiddwa nga Shiba. Ne bagamba nti weewaawo Spice yayimba naye ate bano abakyala babaddeko bankizo ku ye so kati nawe gy'oli eyo ogenda kumbuulira ggwe kweyo kategori kubanga yesinze oleeta obuzibu mu music oba ne mu bantu ab'enjawulo abagoberera awadi za Uganda ojja commenting osooka ombuulire ggwe mu kategori eno mukyala kye yakusingidde kubanga awadi yo bagiwadde Spice naye nga yaleese ennyombo nnyingi yaleese abantu okuba nti bakyaleekaana bakyakomplaininga to an extent nti basazeewo awadi bazitaminga okuba nti za kifere kubanga bagamba nti Spice tasobola kubanga yasinza abo abakyala osegera. We tuvaawo ne tudda mu Best Male Artist oba omuyimbi omusajja ow'amaanyi eyasinga guno omwaka ne tulaba nti mwabadde kategori eno yabaddemu Fik Famayika ne mberamu mwana mulenzi Eddie Kenzo ne mberamu John Black ne mberamu ba B2C ne mberamu Daddy Andre ne mberamu Big Trill ne Fefe Busi naye ekyagenze ozuulwa nga omwami amanyiddwa nga John Black bano bo yabanyweddemu akendo era nga bonna bakkiriza nti owaayi ekisajja ki John Black kyayimba era nabo ne bakkiriza nti owaayo omusajja oyo agwana okuba nti ye Best Male Artist of the Year. Kati we tuvaawo ne tugenda mu Best Producer abasinga okukola engoma ez'amaanyi guno omwaka twalabyemu omwami amanyiddwa nga Nesim Pan Production ne mberamu Daddy Andre ne mberamu Atini ne mberamu Digi Bawa ne mberamu Roni ne mberamu Bomba Renix ne T.O.N. Era nga kyagenze ozuuka ng'omwami amanyiddwa nga Daddy Andre nga yasobodde okubanga awangula awaadi eno ku lw'ennyimba ez'enkizo zazaakola guno omwaka. We twavuddeawo ne tugenda mu Best Fans Team
Hii, bawagize ki abakyasinze timu kye yaba bawagize kyasinze mbayimbi eranga muno mu category mu abadde mu bashibaholics nembera mu timu Eddie Kenzo nembera mu Fresh Ganga nembera mu Spice Gadgets nembera mu 100% Chameleon nembera mu B2C Soldiers nembera mu Rema Diehards eranga timu ya wangude yabadde ya timu Eddie Kenzo. Wow, wetu wagenze mu Luga Flow rap song oba abana abarapinga olimbo lwasinze ma enyembe zimweza abadde mu bambi ra Fresh Kid nembera mpati after party ra Big Thrill nembera mbombo clati Wike Bender Big Thrill Santana ne Fefe Busi nembera mu Navio Don MC ne Enough nembera mu Sima VIP Jemu nembera mu Bango Rick Man nembera mu Cheating Rachel nembera mu Ulira Ebala Suspect Laser nembera mu Bagala Fefe aholo la Fefe Busi nembera mu naye tunyumirwe era Rickman era kyagenze okuba nti kizuuka nga omukulu amanyiddwa nga Big Thrill Party After Party olimba lwasodde okubanga luwangula oluyimba lwaba rapper olwasinze omwaka guno ne tugenda mu Best Luga Flow Rap Artist. Rap artist akyasinze rapinga twabaddemu ne VIP Jemo Suspect Laser Big Thrill Fresh Kid Rachel Ray Fake Famaker Rickman era nga akyazuuse ng'omukulu amanyiddwa nga Fefe Busi yeyawangudde award eyo obwokitegeera ne tugenda mu Best Dancehall Song. Best Dancehall Song mwabaddemu Yaka Karoka Sita Boom Party Olwa Cindy nembera mu Sikukweka Daddy Andre nembera mu Tebimala Viper Ranking ne Cindy nembera mu Do That John Black nembera mu Sicho Kapakat nembera mu Jangonda Be Spice Dana nembera mu Copycat Cindy era nga Boom Party Olwa Cindy lwe lwawangudde award eyo. Ne tugenda mu Best Dancehall Artist mwabaddemu Cindy Daddy Andre Viper Ranking, Karoka Sita, Vinka, John Black, Bini Ganta, ne Kapakat. Erango muntu eya wangu de awadi eyo yabadde mwana mlenzi amanyiddwa nga mwana mwala amanyiddwa nga Cindy yasobodde okuba nti yajitute. Ne tugenda Breakthrough Artist mwabadde mu Kapakat, Grenade Official, Fresh Kid, nembera VIP Jemo ne Suspect Laser. Eranga omuntu eya wangu de awadi eno ye Fresh Kid. Yasodo kubanga je wangulira ne tugenda mu contemporary urban song muzine nyimba mwabaddemo anjagala olwamaro nembera mu gutuja B2C Nerema nembera mu squeeze voltage music nefie nembera mu no letting go Ganta ne Jasmine amaso wininwaji nefefe Busi nembera mu Myth and Harold nembera mu falling for you Alantonics nefie nembera mu jangu wininwaji nembera mu chosaba Chosen Becky era kyagenzo zuka ng'omukyala amanyiddwa nga wininwaji olimba lwe olwajjangu lwawangudde ne tugenda mu contemporary urban artist mwabaddemu King Saha Daddy Andre Spice Dana Lydia Jasmine Rema wininwaji Fie ne Alantonics era ng'omukyala Spice Dana asobodde okubanga yetika awadi eno ne tugenda mu best afrobeat song mwabaddemu Nkuloga Grenade nemberamu Enyanda Shiba nemberamu Love You Fefe Busi nemberamu Ekiro mu Nziki za Palaso nemberamu Tell Me Fake Famaker nemberamu Semiekozo Eddie Kenzo nemberamu Sunday Slick Stewart and Roger ne Alantonics nemberamu Omusheshe Rage ne Space Dana nemberamu Hana Palaso ne Chameleon nemberamu Signal Eddie Kenzo eranga oluyimba lwa Semiekozo lwa Eddie Kenzo lwasobodde okubanga luwangula award eno. Ne tugenda mu best collaboration best collaboration mwademu gutuja B2C Nerema nemberamu amaso wininwa Jivinka Fefe Busi ne Myth nemberamu Telemundo Voltage Music ne Chosen Becky nemberamu Omusheshe Rage ne Spice Dana nemberamu Squeeze Voltage Music ne Fie nemberamu Don't Stop Daddy Andre ne John Black nemberamu Omubwa Atifik Famaika ne Pato Ranking nemberamu Yitayo Chosen Blood ne Wininwaji nemberamu Replace Me Grenade Official John Black ne Shiba Hana Chameleon ne Palaso era kyagenzo zuka nga oluyimba lwa gutuja Rema ne B2C lwawangu de ne tugenda best songwriter omuwandiise yasinga guno mwaka twabaddemu ne Dr. Brain
Netubeda mune mwana mneza manjidu wanga producer Ronnie. Netubeda mune Daddy Andre, Shina Skyzi, yese Oman Rafiki. Eranga Daddy Andre ye ya wangu de award yeyo, best songwriter. Netugenda best comedian, tuwabade mune Mighty Family, Maulana and Rain. Netubeda Maria Chibizonto, Madra Tanchiko, Teacher Mpamire. Netubeda mune Salvador. Eranga Maulana and Rain, beba wangu the best comedy mu Uganda. Netuvao netugenda mu best inspirational song. Era mu best inspirational song twabadde mu nebichuka Eddie Kenzo, NC David Lutabo, Bambi Fresh Kid, Topo wa Suspect Laser, Mama, Vivian Tendo, Ndikuwachi, Palaso, Ebizibu Ziza Bafana. Era nga Eddie Kenzo bichuka, lwasobodde okubanga luwangula award yeyo best inspirational song. Then netugenda Legend of the Year Award. A Legend of the Year Award yabadde ya producer David Ebangeti aka Washington. Yajitute netugenda mu Sports Personality of the Year erango ono Joshua Kipruyu Cheptegei yajiwangu de. Wow, award zezo ngawe zatambudde yadde abantu bavudde abamu ne beemulugunya naye nga fete tulina kyakola kujjako kuleetera award ngawe zagenze. Subscribinga, likinga, commentinga nawo tuwendowoozayo.